Abeegwanyiza okukwatira ekibiina ki Democratic Front bendera ku bifo eby'enjawulo mu ggwanga bakyagenda mu maaso n'okusaayo okusaba kwabwe nga leero bayingidde olunaku olwokubiri. Mu bazze olwaleero mwe mubadde ekibinja kya bannakibiina okuva mu bitundu bya Busoga omubadde Peter Kisira eyeegwanyiza eky'omubaka wa munisipaali ey'e Iganga, Siraje Muwuuta eyeegwanyiza eky'omubaka wa Luuka North n'abalala abeegwanyiza eky'obwa kansala. Bakira buli atuuka ayanirizibwa bavubuka wakati mu kusaakaanya era n'atwalibwa butereevu ku mmeeza y'akakiiko k'ebyokulonda. Mu kisaka mwo mu kisaka mubaamu empanga ndala, timuleeta mpanga nningi, era oleeta empanga nningi oba oli kwonoona. Ku kifo ky'omubaka wa Kawempe West munna DF akyegwanyiza Happy Nasasira ku kitebe ky'ekibiina atuukiddewo ku pikipiki wakati mu buwagizi okuva mu abo ababadde bamuwerekeddeko. Agamba nti ekimulese butalya yekka wabula okukulembera abantu b'e Nakawa West nga maama. Teri maama alya nakkuta ng'abaana be bayala. Teri maama afuna emirembe ng'abaana be balina ebibaluma. Ono era ategeezezza nga bw'azze okukwasizaako abakulembeze abalala ab'omuzinzi okununula eggwanga okuliggya mu mikono gy'abakulembeze abawuddiisa obuwuddiisa abantu ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Ng'akabonero kaffe muti, tuzze kukola, tuzze kwana bibala, tetuze kuwudiisa, tuze kutuuka ku nsibuko y'ebyo ebituyaayanyisa ebbanga lyonna. Buli abadde assaayo okusaba kwe, akakiiko kabadde kamulagira okutandika okuwenja akalulu akanaamuyisa mu kamyufu wabula abakulembeze mu kibiina ne babasaba okukuuma emirembe n'okuba ekyokulabirako eri abalala bonna abeesimbyewo naddala mu bitundu byabwe. Ensibambi yedibya ki? Yedibya mutere. Ky'olaga abantu ng'oze ku rally oba ng'onoonya akalulu kibeera kisiiga enzira ekibiina kyaffe. Bagende mu kisaawe ky'okuvuganya nga bagenze kuvuganya si kulumba bannaabwe wabula kwogera ku nsonga eziruma Bannayuganda. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu DF Henry Lubowa ategeezezza nti mu nnaku bbiri zokka ze baakamala nga bawandiisa abantu abaagala okwesimbawo, bamativu nti ekibiina kiri ku mulamwa olw'omuwendo gw'abantu abeesowoddeyo. Tuli mu bantu kinaana mu kinaana nga mukaaga ku kaseera kano. Tumanyi nti tunaagenda okumala olunaku olwaleero nga tuli mu tageti yaffe ey'abantu kikumi. Wano w'asinzidde n'alabula bannakibiina abanaayolesa empisa envundu naddala nga balya enguzi kw'abo abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo n'abo abeenyigira mu bikolwa eby'okwagala okukabasanya abakazi. Bw'odda mu kugulirira tiketi ofuna abakulembeze abatali ba mutindo n'ogenda mu councils ng'abantu balwana bulwanyi n'ogenda mu palamenti nga tebasobola kweyogerako. Okusinziira ku nteekateeka y'ekibiina, okussaayo okusaba kw'abo abaagala okukikwatira bendera kubaawo ennaku ssatu mu wiiki, Olwokusooka oba Mmande, Olwokusatu n'Olwokutaano. Prisca Namulema, Agafeeyo ku Spark TV.